Huh? See my setup. Yeah. What we do right here. Ennaku zino Chameleone asiba na famire ye mu America. Laba Abba Makasi engeri munange Dr. Jose Chameleone daddi we engeri gyamusisizaamu mu katambi era nga ku sayidi yemu Abba Makasi munange bayimbidde ku gita wali ne mukwano gwe mu katambi akagetinze vailo ku mikutu egy'enjawulo. Bampita Gemina ngenda kusaba video gimpe like era nga munange information gyenkuwa esinzidde wali okuva ate mu America. Mwana mulenzi Dr. Jose Chameleone kosa ne mutabani we beeguddeko munnange wano mu katambi yonna gye biggweredde ate kibadde kirala nnyo. Kakati no Abba Makasi bambi abadde wali ku street ng'ali mu kulinda ku daddy. Ndi wano munnange ndi mu kulinda ku daddy naye nga empewo emufuuwa bitya wabula kyakoze ayambadde munnange ate ejaketi wali asobole munnange ate okwekuuma munnange empewo era nga esayidi wali daddi we munnange alabiddwa ku wali nga atuuse mu mmotoka. Bannange beeguddeko beeraze wali ebigambo mu katambi yonna gye biggweredde muganda wange. Sigenda kubeera nga nkulwisawoko leka nkuweko olabe ekibadde mu katambi wali engeri gye babadde bagoyingamuko crazy katono nnyo ate ndyoke nkomewo. Wait for my dad. Nothing too crazy. Seeing this. Y'all see the fit? Nothing too crazy. There we go. What we do? Huh? See my setup. Yeah. What we do right here. I don't know what the temperature is, but I'll tell you when I get to know. For now, what we do? Huh? See my setup. Yeah. What we do right here. I don't know what the temperature is, but I'll tell you when I get to know. For now. Naye nga bwekityo munnange ate bwe kitambudde munnange Dr. Jose Chameleone ali free nnyo ate ne mutabani we Abba Makasi kitambwidde ddala bulungi nnyo. Kati awo kankuggyewoko era nkulagekoko wano Abba Makasi ennaku zino munnange asiiba mu studio wali ng'ate akikwasaganya era nga ku sayidi y'emu munnange abaddekoko wali ne mukwano gwe era ye yabadde akuba gita. Abba Makasi yabadde akuba gita awo wali mukwano gwe n'amugamba nti yimba nkulage nti nno ate nsobola okukubya wano gita. Wali negubeera muzigo mwerere. Mwana mulenzi naye n'ayimba era nga bw'olaba awo mu katambi bwe kityo. Yeah, he's gonna have to set it up because I can't even sign in. Right, sure. Hey, go ahead. You low-key hit that. Kibadde kirala nnyo ate mu katambi. Jjukira nti a few moment mbeera nkuziza ngenda kubeera nga nkomawo maaso eyo katono nnyo making sure nti no video gimpeya like n'okusubscribinga nakyo kibeera kitambulira ddala bulungi nnyo. Ngenda kubeera nga nkomawo maaso eyo katono nnyo bwe kiti.